Ze Bobi Wine sinakye nkwetaza muganda wange wampa erinnya wampa famous sukulabisiza webale ku njagala. Yabufuzi president omulaba wa. President Bobi Wine ye president w'eggwanga lino. Alina fuuka. Sikufuuka ye president aliko. Okusoma kugenda kuddamu kutandika. Kati fa balina abaana nga bakubuuza who's the president of Uganda? Fule Bobi Wine ze Museveni tayanfugangako. Bobi Wine ye president w'abantu. Oli president aliko mtu wa kutisa tisa katengo wa mundu nayo no Bobi wa mtu wa bano ye president era nange we manvimba nange oze kumbuliza mchiti wanga cha ba ambassador akikirira president obola ba we manvimba bade nera bidenderi ayinza kufuna ba ambassador nga si president ya muwadde president we gwanga ne bamita cha kulanyi center ye president president weni yopi president wensi wa Uganda ari ye president mu Africa asinge tutumu ye Bobi Wine teri president ki ogamba George Weah ogambani ba George Weah babaddewo president wa NUP bamita honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu nenda ozwagala nkugobe wange wano sebo ovimbira oli makagange sebo ntegedde ne president njalo kimenye osi president wa kibiina kyokka president wa Uganda president wa bintu bingi president firebase president NUP President w'eggwanga lino. Nanti kati laba ambassador. Soka webuze. Ani gwe ambassador. Ne soka webuze president wa Nanti kati ebyokulonda twagenda mu court. Nitugenda ne mu court y'abantu. Tonkuba teke je wayogeddeko. Sisola kukuba batting ku lwa. Naye atera woyogerera ekidongo. Nedo sokera bya kidongo. Njogera kati ekiriwo. Ekiriwo mu mateeka. President w'eggwanga lino. Ye president Museveni. Naye nga ata abantu bagamba. Boba ina president gwe balonda gwe batalangirira kati sinze nangirira kati ali nakwe kutyali wange byoyogede ne feeling zimmaze mbeda sinza ayimba nonya mukazi nene feeling zimfudde ngo ga Museveni ye president wange ambassador kye kiriwo kati tuli kunju tuli kunju wange ambassador ambassador bagunze suti eso lyo jiraba kugamya nze ambassador era nange siwa kuyetegekira nze era sala woze wandi ndabisiza nako wa interview muganda wange kati wano wonda wakati olaba wano eno lwerujja kati nga woze ne bakyali bakati bino byuma byange bya gym okajjuzaamu njira ne nsitulamu ze ziritekezo obadde otugamba njira ne nsitulamu teke nawe njirira dda ojiraba teke ojja kuyuza empale nedda sebo empale za jendo te Kati wano teke tu kasebo njija kati wano olaba wano paundi yange njija olaba wano ne njira kati wano sebo ambassador yali manenda Enda ebyo nasobye. Ebyo tera bila bajjeja wange. Ndako. Ana kulira nnyo mu bazeyi. Kati wano olaba. Wano wana jango la bene toyi ya kalife nyumba ya kalifa. Kati bwagala muleta abelenge eno. Iye kalife. Kuliko ne wanu love. Hadi Bobi na mwagala nnyo wanu love. Jirabye. Eno kati ye nyumba ya kalifa. Nyumba nene nayo kali bafulufiga bajina. Te bajirina. Iye nyumba ya kalifa. Ya Khalifa jatu iteno kulambuze yuko ni munda. Anetu dewa. Tetukena kulambuza munda mnyumba ya Khalifa. Asigama mtu ni mwede yangu. Tusuketu deyo. Tuite wano. Khalifa. Ulaba kana akadja kapasika. Mungu katibibi ya mtu wena na bao yuko matoko. Lili wali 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 likuzi. Ndayaba lili wali likuzi. Livude kone indagala. Trace. Umisajyo mwrabi. Wali wali kundagu. Ani Trace. Dress yakulira mu kibuga nze yakuli... nze mutegerera mu byekyalo mwana akulidde mu kibuga nawe nzirese olwawo sango w'ekyalo olaba ennyumba yona yiyo stylos zizo olujja lusibe nga nosobola okujja n'opowa mukone bakyalibo n'ovi mwana Bobi Wine yanjagaza nnyo ewuwe abeere ewuwe n'avimba kali nange embeera wano kati just kujja kuvimba naye kisinza okunsanyusa bana bagamba struggle mugizimbyemu amayumba ngambye nyumba ya myaka munana struggle yakaa nze abasinga badi bagira abanze sina byenfunye mu gundi yabwe muze mpagira buwagizi muntu Bobi Wine This is the final channel be in the know gabule jo twewayo kubanga tukuwa amawulira genja olo onako olwalero tugenda genda omukulu ambassador wa firebase makagi banywa rokubeeranga kusinziira ku mitimbagano ebitambula abantu bangi bagamba nti okuwagira omuyimbi oba serebu yenna mu ngeri yonna toyina kyofunamu okujjako okumalira obudde
iranga abasinga bononese bakazi mwenge kuvimba naye mukunonyereza wetu azulide omukulu ambassador wa Firebase nga yali nake yekoledde mukuwakira Bobi Wine era lwe lugendo luno lwolaba tugenda okubeeranga tumusalako tuzuule byetuwulidde bituufu oba manyi n'abavubuka bamanyi okuteekawo embeera nga banyumya emboozi ezitaliiyo so tugenze kakasa tuli ku lugendo okugenda eyo w'omukulu oyo saidi za Mityana Road eyo tebatugambye gyali nga tujja kuba tumusalako naye tunaba tumufunye era nga tujja mufuna okusinziira ku mboozi twayogeddeko dda naye ku lukomo lw'essimu tujja kuba tukuwa kyekisingawo era naawe omanye yakifunamu atya okubeera nga wagira Bobi Wine yawono atya drone okubanga tezimututte ez'ebyobufuzi kuba aliwo abayingidde ku Bobi Wine naye ng'essaawa eno bali mubakomera kati omuntu w'okuvaayo neyeyita ambassador wa Firebase kitegeeza ate ye Bobi Wine amuli musaayi nnyo kitegeeza yamwagala tanaba na kuyingira byaki byabufuzi n'ekirala kyetwagala okumanya Bobi Wine yamuwa ssente. This is the final channel, Be in the Know. Ha, baba. Noza mugamba basajja nga bazimbye nnyo. Lwanaku olwaleero, ndina omubi, Ambassador Firebase. Ambassador. Kisitoole ki muganda wange. Weewale kunnoonyaako. Muganda wange nze nava ku nsi. Nava ku bantu. Ne? Naye onyirira. Omanyi lwaki nnyirira? Nebeereramu ate enkola nkeera nenerimira nenoonya ssente naye muganda wange wale kundowooza kuba abakyali baffe bangi ate sikyalabikira nnyo mu kamera era nabadde awo ne ngamba omanyi kanoonya omusajja ono ambassador struggle baagikola batya muganda wange nze mbeera wano mu Uganda netayimu ensiri wa Facebook sijja kutoyanira ku Facebook olyagambe bannange katambuze n'atuuyane nze bampita ambassador wano mu Uganda best of best of ku maradio ga Uganda n'ama TV nze ateesa na buli omu nange nina party gyenkola ki gyenzanya onako olwaleero ekituleese okunoonya nga w'oli ambassador Firebase twawulirako emabega kaawo mwaka nga gumu ebiri emabega nti ambassador yaguze azimba biki ate ng'abantu abasinga okuba n'abayimbi okugyako okunywa bbiya n'okuwa n'abakazi okitegeera kwekuzaawo ne ngamba kaŋŋende kakasa omusajja ono ambassador watuukira okweyita ambassador naye wakiti wafuuka musaayi kati wano mu Uganda nsengana ya bambasada ba Museveni okumanyika bambasada ba Museveni tebabamanyi naye nze bampita ambassador Firebase ekisooka mukama wange yampa Bobi Wine yampa ekyobugagga yampa erinnya Bobi Wine wamusemberera ebeera fame Bobi Wine wamusembera mikisa myere mikisa ali naawe fame w'ogikozesa obubi oba owoomye bwe oba olaba ate nabeera n'omusajja tampa ssente just onamufunako mikwano Bobi yeegisa atya naye gwe w'ojja n'ogamba obanze kanyama ndi munene kanvimbe ne Bobi muganda wange emyaka 10 oba 5 ojja kuba tokyasobola kuvimba abapya bayingirewo ngu oba tokyasobola kukola biri byabaki byabavuuka olina kukola mukisa Bobi gw'aba akuwadde n'okozaayo mu Uganda nze naleeta tayito eyosaba ennyimba ku maradio ga Uganda n'ama TV okusaba oluyimba lwani Bobi Wine ali naye n'ansembeza ani yakigamba otandika okusaba ennyimba za Bobi Wine ye yagamba oba weewaweko omulimu Firebase we yabeererangawo nga buli kimu buli omu ayina bafaani be ne ngamba Firebase erina babbukya maanyi erina banubyaniri n'abajjajja bafanto mubaani naye nze siri muyimbi nkoze ali ng'ajagala akavimbo ate Bobi olumu we yansembeza mu kigunda kya Simba twali kusimaaga banekamba njulire buli omu paty agamuna embassador wa Firebase natete nagira nakubigere naye muganda wange naddayo nga nzimba nalinyala mu mmotoka iranga n'embassador mwana lwaki olinya emmotoka yamugamba kyaliye wange muzee nange mbadde kavimbo okugoolo naye ngaza atali muyimbi nkoze ntya nentandikawo ekyange emirimu gyenkola ntunda engoye nina botiki yange awe natete n'omulimi mulaba ebyokulima biibyo nina kasoli nina amatooke nina lumonde tugenda batambuza wanno wetuli yenyumba ambassador gyazimbye ogizimbidde emyaka emekene myaka giri emyaka musanvu nga ngozimba nyumba enyumba si nyangu muganda wange kati olaba etayimu eno myaka giri musanvu naye otuuka n'olemererwa n'osooka otuuzaamu
kati waliwo era mukwano wa mukyala ali mu America yo baya first money ndude no muuliza yampo olujjo langamba musajja gwe nkwagala nnyo kubyoyogera nebyoteesa kugwanga nkwagala nkukulide nze kirabo kyenkuwadde kyaluje ne manyoyo ne watajja kuziika ampadde ndi mulamu abantu batuwagala maze kufa oyina agamba nkwagadde biki nejja si oli yampa nga ndi mulamu simumanyo bandi mulaba kikulu muganda nge Uganda abantu bazoleya muli ezoleyo alenze sikwagana muntu anzoleya kola za mfaya besi nino musajja benjagala nga nubianiri gundi selekita Devi selekita Bobby Devi Wine kwanze muntu ngatonda bisiza muganda nge sikulaga na muntu anzoleya nobo alenga nze ambassador ndi kakole boy sina usola kuku batteke gone wobe yango limbondia nego zo kubango ine nyama nene no vimba nenga solo kula bisane nenga kandeke ono dandala ne tunula nebo mulewa asajja ku HT banze muganda nge sina usola kuku bakiki nga woli asina sina ade eve teli eve akola bloti wansi kiba kizibu gozo kulango ine nene nkuba mu kifulonti wansi otula obane nenkuza ko kibating no fu kamera justi bwongo ne abasengoli walanga ine nyama nene ntambula no mugaga justi onakweereramu ambassador nyumbe no gami myaka meka myaka jili emyaka nga munana cho ngozimbanju kenfuna kati ate bana babera ku internet ne bagamba abajja mu struggle miki wine azimbye buyo mwazimbye struggle maji food ya kuzimba mayumba oyinza mugamba chikubakati myaka munane mabegango otandike chiloto chino kitegeze byo bufuzi Bobby Wine tanabiyingiramu negwe ngo bwongo bwakirikinze da kali nze sene za gula wano nokusinga bali batwalawo nasoka ne nsinga wone ne twali kusaze yo kugombolola Nubia ni nemugani na mtu kwenda singira takali yange eno nga nsiko yonna nanga ni takali na singira nese ni nazigula ku Bobby Wine ye chivulubye yampanga negula yakataka mike Nubia nanga bava mu byo kuvimba tolinya na modoka ya fesula wane nchokero no nyo musajjo mu obusente bwakolechi walubali bagenda twala kubana soka ne singa we myaka nga 10 emabega ne biva ku wano sibyangu ngo sinze woro sende meka kali kakadde bubiri nenga nzikozemu uchi. Nziride kugula mungu bugoye kunyuma kulaba bachala bichi just. Hati wa mandabe nyumba sila ba mchala. Abachala mganda wange. Nzive mguwa misaga la kunzole ya bantuwa zole ya. Kukua no mchala na gamba kati. Nzive mguwa siri murungi nga uonda ba wemfana na. Mwaka mawaya mtu. Mwaka agambye tu. Just yo nzo kwa. Obulungi. Obulungi wa msajia kwa kubulide. Si ndabika. Ziba se. Obulungi wa msajia yowaleti. Kori naga na maka. Kuyamba dedo kubirawo oli mulunji ogenda nokwana omukyala naga katigwe bichallenge simanyi byakwega yera omusajja omukyala ayagala ebyobulunji genda mu bamodo wali abeko nka abafika obunyama naza wobo yagala byabugaga bibi no webiri wabayagala bakanyage ne mu ba edi mutwe naze bibi no byange bibi siri sina nyo cheni na yagala bazini so aba abakaza abagamba ebisajja bya bakanyamba bagi abagende kuba edi mutu abayina obunyama abazini so obunyama naye nze embassa gozinyisa wallet wallet na bya bwongo na bwongo guno mutu seti se box na kyansingo gamba abavuka abali eyo wobo yaga obera no omuntu kati soka webuze lwete munonyeza wa kamilioni lwete munonyeza wa bebe kulu lwete munonyeza wa ambassador ere chikunonyezeza anti abantu boogere eyo Bobby Wine tagaba Bobby Wine bichi bichi ngombo sana ali jalano jigala Bobby Wine agaba ngo muntu nga nawe webereddemu nomufunaka emikwalo nga wesiza bulunje mubanuze mugange sizoleya nobera mwana mtonze Bobby wakundaga nsolo kufunaka omukwano kale nyumba sobola jizimba nga ndinzeka ne emikwano kale omukyala ngambi yapo oluje oli nampa malisa nga nomumanya simumanyi just ne mukwano nakoze sampisa ali nakwo kulemera kumazima toyogera lero noyogera oluli kyate ne kyano chusa unakuwagala amanyiga abantu ga manyiga nobo inasende nga toyina manyiga abantu obo owomye people power manyiga abantu manyiga abantu ze Bobby na kasuti akoko gonze ndo naye nake kabolo mwekali Bobby kiki kyatakoze mwe mugendo kola
twawe myaka 20 abiri byebisanja bimeka bina bobi twakamuwe kisanja echi naye balaba aluddewo alaba aluddewo ne mabuza mwe mane boy ne mane te muri watali nkokola le vuze muri enkokola te muri ezoleyo muganda wange notuli esaja ngachi lukwalonga ka nsolo chikubabate ngekulubana wo ne chifa toyogera boti alira bayo omusajja yakamala emyaka echi mwaka ebisa emyaka bobi yakamala emyaka 3 obe na mu byobufuzi ne naye batadeo da fronti mbo alega tie basiru bobi time eno tukirize ye nabbi wa Uganda ye katonda ye Uganda goyayagadde muganda wange nsinga yakwagadde tebera kebe bobi ensi ya mwagadde atali kwalali vo kubine bya mazima bana bakola ne gwesoka webuze bese gwa muwagire ebisanja bimeka bina Jemiaka abiri. Zina basically yajanganine emyaka 10 mu byo bufuzi. Kali nzuno ndi musajja mukuru. Kali bobi yakajanga ntegeera. Bobi yalemereddwa ki? Tetulina okukola kutambuza njiri, kwongera njiri na kujagaliza baana baki. Balala. Era ndoza kati wano nange ntambuza enjiri. Okulaga nti nga kubanga zeno nnoonya. Ate waliwo ekisinga ekyo. Kubanga kino ekyokunoonya kijjawo ebintu bibiri. Kijjawo abagamba ababeera ne Bobi Wine tebalina kye bafunyeemu. Ennyumba yino waliyo ababeera ne Musaba naye nga tebannagifuna. Kati baani bafulufuga bonna bakalulu oluggya. Olaba mbeerako mu jimu yange ne training ne nsitula ku buuma. Jangu wona ngenda kulambuza. Tugenda kutambula. Ngenda tambula naye tusooke tubeere wano olwe technology. Kyenga baganda bange nga Bobi Wine nze mugamba muzeeyi nga ndi mu kamera nkwebaza nnyo. Webale kunsembeze mbya gye nali nfalamu nali empunya nga nyambala bubi nfalamu bika nali nsobola okunya ko bulungi sala kaviri ka president ke sala kaviri nsobola kwambala ku kasuti ne nyambala kunninye ya kabi ne nyuma ne njija ko munimiro yange ne nnima ne ndi akumatoke ne mbirako ne wange nange nyumba ebyali ebiroto byange just nange nga nego mu musajja gweta Bobi Wine ogende magere nulanga ebyuma we ebiri ebya jimu olujja lunene ne negomba ne nga abavuka abali eyo tobera na mugagga ngo ino munonyako kasente kweko kuzimba omutima ngo munonyeko magezi ya chikolatia omugagga wakuwa eddobo wakuwa ekyenyanja nga takuwadde eddobo batakuwadde kanze Bobi yampe eddobo nsobola okwevubira kisoka yampe erinnya wolabira kino toyina linnya mu taxi wa taxi agaba nange muziwereze ne wa taxi wagamba ziweleze kivamu watu ne ambassador fire base zireke otesa bulungi ndifani woto zimpa nange lesayu lyenkoze eki omanyi oli serebo oba wakikuwa ebintu bino byonna byonnyonnyodde Bobi okumusemberera buli kimu Bobi yakuwa atya mbulira kubanga ennyumba eno gizimba eringa miliyoni ameka kati toyingiddaana Nelinga mwatano. Yingi data. Nelinga siza wa mkwa nange hizo siku watanga. Milioni atano kari. Bade ndo zambaze mububi. Milioni atano. Nyumbe eno. Siku watanga. Atera gate nago chai na vyo kwata kanye. Masanya laze singa na sura. Ya bisenge bimeka. Bisenge vina na madira. Nyumba ye bisenge vina. Etera kugwera milioni nga chinana mutano. Tena ba kugwa. Adene chilaka ichicha nemeseza masanya laze na sura. Era domanya nyinza okuba ninayo fani wange nange nampa ekirabo ekyo. Nange ambasada ngenda. Miliyoni atano ge wakateekamu. Bobi Wine yakakuwa akomeka. Bobi Wine nga Bobi Wine kubanza sitanya okulimba ate saagala kwejubiza. Bobi Wine yampa sende zaagwa na zijja mu Bobi Wine. Otya? Yampa ebivulu nga nnyimba nampa sente. Yakuwa ebivulu? Nakugamba nti sebo ambasada wange. Fune chifo otegeke, okunganye. Otegeke, nenga tangambye gendo ogule. Kati kumagezi gange ne mmanye emyaka emyaka 10 emabega kijja kuba tuliruddawa. Yakuwa ekivu. Nenjija nengule ene bali. Etegeza yakuwa ekivulu ndi ntegeka. Osoloze. Kati gwa magezi go okugula gava mugwe. Gava munze. Nga sigenze kukwana abakazi kunywa bia, kuvimba, kuzimba, kuzini, kubera nawe mbere kanyama bikikamera kwa byonna nabikola. Ateka togena kundagirirako ne wagundi. Yano ne kabaya. Kabaya na ye mpulira yazimba makaga amani njagala nonya abafaya kuba kati ate twafuna sitole nga ye bucha bamugoba kalino kan kusese ate gali vice yali ku fire base chula bana musajja Bobi Wine muganda wange nkwagala ka Bobi nze nkwagala kanfuka mino fuka mina mukame nkwagala kyali wali wasembeza nga afana na bubi bucha bani banzala wange icho kijewe kyebigato kifana na bubi Bobi nanga ambassador nonya kadi nonya masuri na kuoje ku kadi ku mbaga yange
Bobby nanjagala ngata Bobby wakuse Bobby yomanyiru wachi achi atufuga Bobby ye muntu aina lota zoleya muntu ze ambassador kwa kucha maniga kugoba ayaya ya zoleyo oyo yali yatuka na kakazaga sija chituwa kwanza ina tatu fire base eri musayi zozo na tatu fire base ndi musayi Bobby andi musayi sina mulala zo mindsala nyobya kumpisa mu maso Zendi brand. Nade luli sali brand. Kandi brand mpita kubanu waga ambassador storage. Chivola umanyiru wachi nebe rireno nesirika. Mudonga jana kuzuli yangatai na chali. Andi kati watu gamba. Ambassador firebase sina tete. Ate wanoetuse baita uwa? Baita uwa zigoti. Zigoti wano sina tete. Wano katie nongo yalo kuno nye ambassador ni muzibu. Gena walie zigoti onkwate kubaji solo kutu walanga nempalo zambude. Ambassador gene nateto manyiri. Natete yonko kira yonko. Yondi munene. Neno yonandi munene naye kati eno ge makaga kati ne kirala ovoti amuchivuge natete no jawano tulabye ka abantu abazimbi amayumba ga nga obuka obuso kuyingira no yingira no ali kati ze nasoka ne mbale no waliyo kyali wange nanga ja tugende neiba wange eri mukatawu nya akadda ko yeyanda ge nange ne funa ya kinyege nenga sina sene zigula bobi yagule magere nga bayita kyalo nga walo no muyimbi omubebe ko yagamba Feto sula mchivuga wakati, feto lila tusula kati. Bobi na mugamba mwana, sula mchivuga nge, ngazi ne, chivi nubikalori. Hey. Bobi kati alimagere avimba, buli munene. Nekati ne magere na yefo se chivuga. Chivuga, kati nange numiaka gaga masanyalaze. Buli chimuga, nange, njala mgana ngokola nge chintu ngagwe. Nokola upati, yoze, abantu mbawe choku higa, nobango olibweru, oboli munsichi. Nefuna ogule etakali kulabuli kanako lizimba. Alete li walanga wawo. Wola bilange walanga wawo ngogudde mu nyumba ya Andy Road. Anoli yakuze wa mweye wa toyinayo bakugenda kusula busuzi wali. Kanze ambassador ansola kulu anjijanja ba. Nemba sina sene nsolo teka omwogo wange ne teka mu amazine ndi. Ye just kweberelamu kweisa bulungi na bantu kwaga ate kulemera ku mazima. Ebya kanze kankusese. Ze wali omuntu yaga twina ababaka nkaga. Nchine baga ababaka sibana bajjajjawo. Nawe ngo omuntu nakweberera mwenzo okunyingira yala wezikuba. Wononye namba za ababaka nkaga ina ababaka. Yeka nkubire na bola ba wajikwato manya chali okasoka webuze. Gwe kazibwe basiri. Ha segiri nyali mukomera mwe namulibeka wempawo. Ne wali togenzeeko mu koti kumulaba togenzeeko ku kitanda. Just kadogo guba mukwanu ki. Ebyo gama zo muntu omu Uganda. Bamita Bobi Wine president wange ye nabbi wange just abasigadde gobo oli mubaka togenda kufuganze we osanyusa bibo na lubuto luwo tosanyusanze just mankula babula chibulaba simanyi kuzunga oli aja na kuvimbira ko ngatali na kyali no mutunulira na avimba ngatasoba tayina na just kulisa chola zo muntu atanyamba ngako tosola ku sola ku chola zo manyi wachi bagama njabya wo chala ku radio nga oyina byogendo kole bya mukama wange Bobi Wine ebiswazi ekibina nkukuba simanyi kuwana munange no mubaka we bale tukolera ngudo we bale no uwa aba muri abisike nabo babera ku byabo nina kukola chongera Bobi manyi Kata ambasada, tujikulabye, nyumba, nimiro, tukena kulambule nyumbe yo, tulabewe tuuse. Tumanyende ada ambasada, yeta agachida roku wiranga ambasada, agumide. Ha, za sija kulimba, ye walo chaliwa wamita ni kumukutu kwa gubeda, wamita chifampa, ani? Antelo, chifampa, lufafa, lufafa, ambi. Yange lufafa, wajitu mungana ajena ankulira yoko sola. Sola ya... Lufafa no ya wawo mama junior kakadekensi. Nange. Sola ya wera ya meka. Sola ya bukande bubiri. Kakugambe nga bebekulu. Petu wera mchivuga, tetumanyu ya sola. Hali kati muganda wange, sola ya bukande bubiri. Ya bukande bubiri. Mkowo ole, ajia kuwera kakulabi. Lufafa, sebo. Lufafa, abe lufafa. Abe lufafa, ndalabi wa oyamba gundi oyo. Mama junior. Mama junior nono mwimbi. Yayamba Oscar. Oscar ni yali agude. Mwana wa serebu bumenya. Mwana bide nsizibu. Kila wa serebu yali serebu, tino ya agarani yono mwimbi. Shiba. Ali mkazigo bwati kabi wempe. Yasti. Kwebele na mbele na umusajia nga kufunamu. Ngo mfunamu ama gezi. Nse mbasa la sifu na sende zilia. Nene wemfune mituwala habili njijane ziko la wana. Sebo mkama wange lufafa. Abe lufafa. Abe lufafa. Oboli muna Uganda, oboli munsichi. Ali mu Amerika. Mu Amerika. Nenze olaba namba yangu tanji kusomere. Eri 07. 53. 9 mwemu. Kaga musawe. Namba ambasada Fabesa. 0 meka? Eri 07. 53. 9 mwemu. 9 mwemu. Kaga musawe. Mungana wanewoja na ungulira chisola wanu. Mbanja kawa wanu nange nevima. Newabela umutu omulala kale.
Neto sawa ye kasaba abantu bona bali kuno ku final chano abasoro gamanti mwana mulenzo oyo chano ya chali wangeno ya chuka chuka atenge mugoberede tateka ko nyoba nyampi bana ngasanga ade munyampi banje bengo bye wano si kyagaba interview oya galira dalabanya oya jaya mu interview na kulabisa wano banje bengo bye interview gobalo chana mu interview amade sikula chola tonda ku live manange ujiwerezo mla olina atu ya niroko ngalete muli mu makulu gokozeki wabera yo chali wange bana nange mbasa Fabeso ina magezi sagala bampenga ndi maze kulwala ngoli Oscar gwe bawadde nga yena anyalise neze ndi musajja aino muntu kampa atenga yake neyongereddeko naga ambassador teri muntu atayamba la ne government bajiyamba na naye yamba ba nemikono bajiwa baji ne zimba chachi zona bakola chi baso bajiyamba cho nawe bakuyamba nsolo kuba semububi semububi mulo semububi Ate semu vika nyizo kuwale nyizo kuyimba kayimba kano nyumba nina nonya mukazi gwe mpasa soko era mane nda kujjawo ngangamba nyumba tujirabye ogunze ne mumbozi afe naje twako ogira sinawulirako ku mwana oba mama asina mwana sina mukazi chichi chichi ekisoka kye kiganye nga buli kimochi mazi buli kimochi mazi sala nyubya kunzoleya kunyoma ni mwento ndo just Chola njala nyo msajja Devi. Devi tanzala wangako ni nubi ali ne Bobby Wine. Bagala ngabantu. Etegeze chikulemeseza abakazi kukuzalawo. Kujana okwano mukazi boy nabyawo yina nagamba bichi ate just ne wabera yo mukazi ali eyo nga neye mukowo ne asala nyo wabizibu. Ate mama omwana yaluwadde ni no bwana butano nze sina mwana ate ko choyagala chenina. Bagala chi. Naye kankubuzi. Bobby Wine abatende ko kuba confident enyo nkulaba abantu abasinga benteeka mu kamera bekwa donegwe sebo yogera kamera kya buli ane kali just nkulide mu kamera natani kokolo bwa celeb nga ne miaka 13 ngoli ku Bobby nga ndi ku Bobby nga mbera mu kamera just kati kamera tezinkubisa katengo era we just walugo otunza mu kamera yana na kola Just nze nkugaya wano mu Uganda abantu abamanyinza nya party yange osanga musanzi muntu mu paka nga ambassador webale watyeseza bulungi ku radio za Uganda banango ambassador inamo mukono inamo mukono mugumu za Uganda wenda byonyumya ndo solo kula voti voti bala solo kukuba front solo kukuba side king solo kukuba oyi byonazo zo nabika bya take naye kale byo nango bisobola Duroni zino zo waziwono otya mukasera kali. Ah duroni ezo basada neberera mune kwe kale no genderere kalangala kubazo campaign zo nana ziliko. Naye kalangala saga na gama bwane wange nze tata nze mama. Kwa hiyo aba siri wote lichikolachi. Naye kambereke wange ngendo okulaba banange abagenze kalangala nga babanyalisiza. Katonda yakubereera muko. Yaberera muko nange nalinja gende ekitalia. Kubanga Bobby nawo oswala nakumanya oli muwagizi wa Bobby Wine bakumanya nze Bobby Wine ye tata wange ye mama just nze tata wange waliwo bajaliyo basi taina nnyo mugaso mulama mu party yange ne tata n'omuntu okummanya namu okujja kamera mulonyeza lwa Bobby Wine fire base singa bade Bobby made musolo kuno ataka tukwagaza ki just kalinganze we munda just wa kubatulambye ndi Bobby kati ye songa naga tikankugambe duroni nabera abantu abamubera okundi nabera mkachogamba nze ambassador gundi yange brand yange teri asente nibyo nana bila balabadda ne manya nanti nalaba bucha mani full figure ashibaka kato bali mikwanja bobi katata ambassador oyinzo otyo kufuna bali bonna abalala ata ambassador no mweke bali wabeyi mweke abalema kankugambe omukwanu tebagugula zisala nyoku kati bali ludda obaina bino byennina Baba wente nezitatuka. Nze mulimu abantu abanjagala lwa Bobby Wine. Tebanjagala nga nze ambassador. Mukama nga akwagala lwa Bobby. Ali abamu bakwagala lwa kuba birowoozo bye. Nandowooza nze nimpa abavuka ekyokwegabino omuvuka oba olabye akatambi kano. Nange era kangambe osoloka weeza kyali onaafunamu ekyokuyiga. Oba nga olina mugagga gw'ozunga naye oba muyimbi oba munakatemba mufuneko ekyokuyiga. Oŋŋambe tayimu eno omugagga onazze mu kikomera kye nze ngenze mu kazigo. Kakyanga olumbe lunkubidde mu kazigo nfaanana bubi bango byenzira wa. Funaka kati niwe kabeera kati ennyumba ne wegizimbira kati ennyumba otugambye miliyoni ataano watandika na mmeka. Waliwo ayinza okudde n'agamba kansonde mpeza ataano. Soko leke nkusese. Natandika nga nfuna emitwalo asatu njiwayo bloka wano ne zibeera wano. Ne mpita mikwano gyange. Kwana nga ambassador mbeerako n'emikwano. Naganze kuguliddeyo emmotoka ey'amayinja. Kali wuyo omukyala yangulire olujjo olwo. Simumanyi.
Nebi no YouTube we mujja ne mutukolako no funa ka emikwa we na abangi njogera jo yogerange we limwa makuru okitegera kali waliwo omukyala waliwo oli na gamba bibe tayiroze yaganze kwade box wa tayiroze okwagala sola kwata nze zata no siga kwata nganako agawam newe jibera 20 wabera obukadde 10 sibu kwata ngako nayo oli nabi nebiri wa ejo naye ngo zo sonda nsonda no obukadde 10 kwa 2 kubikiwe bitu no musambu sibu kwata ngako ngagwange ne nyumba we ka elimu meka na sose ne mbalanga namu naye kati no ngamba akateka ka 5 atawo ngambi ebisenge nenda iradala ngato genda kweta ago obukadde ngachenda okujijja ke ngalo okujijja ko kwa nyumba tegwa naye ngawo ogambi oli kyali wa fe na abalala bali ku mukutu kale kizibu ekyo kama sanyalaze na solo lya soko sanyalaze tezo li wa kusimba ka solo abakoledde ne watajja kuzika zaba mpadde kyo bugagga munsi kati ngola ba bobi weyampere nya nampa femo no kunsembeza ne bulandi na nefuka nga inse ne manya yampa wabata ata wange yanjija ko muki omukono yampa bananga aganda banga abali eyo feno bo libweru osolo kuzimba osolo kuongerayo so kuzimba buzimbe kunywa bia bia tali mu makulu abachala site bali mu makulu ato munywa no mufuka na abachala benyini bantu batumalira mbwerere sibiye bya ato badono onyo muchala ali nolaba ali ngande ali ndoja kumala nyumba eno wanongawe tulabawo nga batambye abachala ali ngambye abachala abangi si makulu so ufuna yo omunga ina magezi ngadala ne yakowa kakuteke kubanonya sabo muchala kikachi choyaga jagala omuchala nga myaka 3-5 miaka nengo mkazi ya laba ngatasuka 3-5 miaka 3-5 mwagalo yaba akuze sala bwala bwa miaka 2 buba bukyali mu amalala ade bi yakawomedde wa just gendo ulime sija kulima oyagalo omuchala wa miaka 3-5 ngatali na mwana ana wabaye nayo mwana we si nakwa tomanya bana bataniko zala nga bayina miaka 18 naye nga si wa bizibu nnyo naye nga ina kyasolo kunyongerako nga nange baba banonya ne bamuzi oli nachi ndi wendi nzize mu sapato yakala omukyala yakolamu za sagala nyo yakolamu nenga namba ku sente nange kenyini nange nandi kati nze ndaba gwera kati ndoza ambassador agamba njagala omukyala nga alina empisa kyokyoyaga ngenda kulambuza olabe kulambuzeeko ne ku bisenge kulambuzeeko ne bali biki biki buli kimu njana kwako ne ku matoko otwale nina n'amapapa ali ngenda kuwayo manye ndi musajja mulimi omukazi wabaze abataze kufiira njala munju jine mikulu tujikola mukola ku kubantu interview ne njala te ambassador bere yanja ulonga siya kudda okwemulisa era wangabe muganda ngo oliuda ne mugamba ndi wange nongambe uwo ludda wa nenomba era labiko ozeba nombuza tobange bisumuzo bisudde ngo bayinga ogenda kunga nkulage watali wange muganda wange wano wange wano wana ngusensingo bebaza mwe bale twagala nete mutuwagala nga bantu mutuwagala birowozo bya fe byanjogera ya fe te mwene wali omuyaga go bufuzo gwaberawo kyovula abayogera ngo ruddicha to kyabawulira bali sema bafuru figa bani abavumanga bakolera mukuvuma te kyabawulira te mweno fa baliko ekitegezo basomozeza nabo batulageo kye bali batulage bino si kusomo batulage banange nebaza mikwano jange basista abanku watirako okutuuka wentu se wano sisola gizimanga nze ne mikwano naye era nekirala kyanja ulo omuntu okuwa sente nozikolamu ekyamakulu nafuna mu bandi kuwaddeera nozirya nafuna mu muganda nge sijja ko kati olaba wagenze nononyoli omusajja omuyimbi yagamba yaliko wakabi nwa mulabe na ade si yekagolaze ne gwolaze banji bolaze kali walo kyali wayangambe muganda wange toyo enyumba ngato enyumba eri yengane enyumba ya kalifa walo kyali wange yangambe enda kula gatoyo muzaye yanga enyumba yengane ya kalifa ate gwenga toli muyimbi nanga ade si just bino kubera kwe boba la kati beberera mu le kalifa at least asinga banja abapangisa era asinga banja abapangisa kalifa ole musaye nanga enyumba eringe ya kalifa kali enengu ka ate bo bole abe enyumba ejola gade yetoyi yange yengane ya kalifa leno toyi ebera ko ne ranji ngena balaga eri wali wa manga ne amba kali just sa jagwe ne achi ali wa ndukubira kukola abola baze kam kusese abaza dazoko deke enyumba yo toyi ya kalifa ya toyi ya kalifa toyi yo enyumba ya kalifa enyumba ya kalifa ngena balaga deno alenga alenga bayo alenga nunje eriko ne raji nsige unya bulungi ye toyi ya kalifa ye mwavimbira nenga alika chovola ze wenyimba akayimba kali wenyimba akayimba kali
Enyumba nina. Njagala mukazi gwe mpasa. Eh, banda mayego. Mukazi gwe nina, mukazi gwe mpasa. Enyumba nina. Njagala mukazi gwe mpasa nga suwa bizimu. Kati ya kusasa, olabye ku baserebu. Baserebu bameka abayinange enyumba nga byenka ne toyia nga yenka le nyumba zaabo. Abasinga ba apartment, pangisiza apartment. Ne apartment no bojisa surobo kadebo na tefuka yiyo. Eba yiyo, sula munyumba ya mitwala abiri. Unengo ina wosolo zimbanga wawo kanize wandi wange soka webuze osolo kulera wandi road noteka webyo manoteka bugi muno bango stratsturam tugenda yingira muna munda senga obadde walandi road yandize bani aba tosobola kujja kuchalo noteka wali kamera jukirezo kamera bazira banga api meta kabalozoze kubataka senge mboko yavuze da wano muganda wange ze Bobby Wine sina chenkweta za muganda wange wampere nya wampa fame sukulabisiza webale kunja ebyo ufuzi president omulaba wa President, Bobby Wine ye president we gwanga lino. Alino fuka. Siku fuka, ye president ya aliko. Okusoma kugenda kudamu kutandika. Katifu abali na abana nga wakubuza, who is the president of Uganda? Fule Bobby Wine, ze Museveni tamfuga ngako. Bobby Wine ye president w'abantu. Oli president ya aliko, mtu wakutisa tisa katengo. Wa mundu na yono Bobby wa mtu waba. Ye president. Era nange we mvimba nange oze kumbuliza mukitibwa nga kya ambassada akikirira president obola bawe mvimba bade nera bidenderi ayiza kufuna bwa ambassada nga si president ya muwadde president we gwanga ne bamwita kya kulanyi center ye president president we ni yopi president we nsi wa Uganda ari ye president mu Africa asinge tutumu ye Bobby Wine Teddy president ki ogamba George Weah ogambani ba George Weah babaddewo president wa NUP bamita honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu ata olinganga agalo atawo nenda ozo agala nkugobe wange wano sebo ovimbira oli makagange sebo ntegedde ne president njalo kimenye wo si president wa kibiina kyokka president wa Uganda president wa bintu bingi president firebase president NUP president weggwanga lino Nandi kati laba ambassador. Soka webuze. Ani gwe ambassador. Ne soka webuze president wa Nandi kati ebyokulonda twagenda mu court. Nitugenda ne mu court y'abantu. To nkuba teke je wayogedde ko. Sisola kukuba batting ku lwana. Ya tera woyogereye kidongo. Ne dosogera bya kidongo. Njogera kati ekiriwo. Ekiriwo mu mateeka. President w'egwanga lino. Ye president Museveni. Naye nga ata abantu bagamba. Boba ina president gwe balonda gwe batalangirira kati sinze nangirira kati chali nakwe kutyali wange byoyogede ne feeling zimmaze mbeda sinza ayimba nonya mukazi nene feeling zimfudde ngo ga Museveni ye president wange tabiranga ko president wange president wange nga sikyogera nkyogedde okubwena tani ka muntu nuza mu kamera nkyadde ku TV ku ma radio ze bampita ambassador of fire base na tete President wange ye Kyagulanyi Ssentamu Bobby Wine Matembo. Okay. President wo ye honorable. His Excellency. Yeah, Bobby Wine. Ghetto Grandiator. Ne kachemba gamba banange. Bobby Wine President w'eggwanga. Nina chenga abavuka abali eyo. Twebereremu twekumi nga tuli balamu. President tubeera kulaba ku nsi ensobi togwamu maanyi. E New Uganda. Togwamu maanyi. Onatambuza njiri ku banno. N'ogyongerayo n'omulala n'ogyongerayo paka abanange tubeebaza baganda baffe nze embasada sijja kulimba nebaza mikwano gyange abanjagala banjagadde munjagadde abamu bakubuuza n'okubuuza nate tukyakula era ne kuno kufaino kyano nsaba omusajja ono ngenza omubaleetera ng'alimu omulamwa waliwo ebyokuyiga bingi bye tumulabyeko ennyumba mugirabye yabeera n'abayimbi abaana abasinga babeera n'abayimbi okujjako abakazi n'ebbiya tewali kyamaanyi kyebajjayo naye omusajja Waba yajjayo ennyumba eno ngate ajjayo ne ka business ko ali natete akengoye aine njane ndima n'okulima kitegeeza musajja wa mulamwa gwe nali ayagala omukwatirako kuba ennyumba ebula ku katono okugwa masanyalaze oli ansobola okungamba sola masanyalaze kye kisinga kati okuwa ekibi olina ngamba nkuwaddeyo nze kusabaka sente yo bankuguliddeyo kasola ka bukadde jango yake awone wotajja oba mpadde nange naye mantegedde mu nsi nange ninawo omugaso kwateri muntu asobola kwemalirira okay trace
Yagala katutambule tulage bannaffe ennyumba eno yonna mwalaali tulemo okwejubisa olyanzoga musajja ade nayinzoga yayimiridde maaso nata omanyi wano ku internet kuliko okuzalawa nekayimirira maaso kankusese omuntu ayinza okuzoleya nenga asula mu kaluumu mwaka ne data wa bitaano kaluumu ataddeko data luumu mwemuli ebbaafu mwafuka mwemuli obusepichi mu kitanda mwemuli naga kati oyogaye mbasa resi jamuntu yingire nyumba abazala waabo abategere nti ambassador si ambassador wa ekitibwa kyo ambassador akijjamu kubali namaka nze ambassador wa mu Uganda asingo fuga osinga ba ambassador ba president ba Uganda bomanyi ba Museveni ba president be bameka ba ambassador be babola simanyi yuno nandi na ambassador tabera mugwanga abera owirwa ali kati nze mfuga wona wenjagalira wandi wange mfuga wenjagalira jadugere muganda nze jangu nawe nda wali ngaddabu likimuna naje naye wabera omuntu asola kunga ambassador kati lino diro diro 2 in 1 diro ndo zane dining dining eno dining lili diro kada bagenywe bajanga mwe bachali bange mujja ne muliyane mutula naye kicha nemeseza masanyalaze goka baganda ba yatenda kula waya wali nginafuna Ne wabirayo mutasoko ku. Ne walinda bawo muti gwa masanyala. Ali kuguli bangamba obukadde bubiri okuleeta omutyo kuleetawo. Gwo gwawo lenga nakoma ku bya kwayalinga obanji ja kwa atano kwayalinga. Kati wabirayo omuntu. So kuba ku namba yange. E namba yo kigabe. Eri 0 musanvu. Atano musatu. Kyenda mwemu. Kyenda mwemu. Mukaga musanvu. E namba ya ambasada wa Fabesi na tete. Wanange ne mvimbira wano. Jankulage ne ku bisenge. Netairo ndaba tairo zozira zikomye wano zikomye wano kati eno nayo donasi bayo tairo tairo zizone we zikomawa eno nasimeke ukenda siba talazo ngenda kusiba sebo tulesi jamwala ka bantu enju kati jalo bale buli kisenge bidi wakabala bimeka bibiri ebyo bibiri ndiro chi chino kisenge chino chabagenye chabagenye babera wa na abagenyi bavimbira wano yakweta agayo nomuke ugenda kufala ti yakweta agayo nomuke bekwa sadoni oba plastico kalo laba obera wano laba ati wali era ninde iba wango waye yazimba omulaba olabi waje toli munsiko siri munsi wadate wakulira yo gweke yali zena liyoze kalo laba liba ne tegezo omuntu teyevu macha zese naje ndevu makati owe muchibuga sichi olabi senyirira Okay, kino kisenge? Kino kisenge. Kyabagenyi. Kyabagenyi. Visitor's bedroom. Aha. Kali kino? Kino kyangatto zange. Sebo dress. Kino kyangatto. Omusajja yazimbye ekisenge kyengatto. Temubirabe eri mu Wiz Khalifa bokka. Ne ambassador naye yakoze. Kati wano wabeere engatto. Wabeere engatto. Kino kyangoye. Olina yabeere engatto. Kino kyangoye. Kati? Sebo just yeah munawe mute binabakugwa na nyumba nene o mayo soka no maliza katate kina kisenge chachi yo kyangoye nesto wa mkuteka teka mchakala chakala sebo tufaga mani kisenge kyangoye kyangoye bibera mu wardrobe zende mu wulu naye kyangoye munonyeza mucha kali kino kyangu kino kicho soko kuleo namba nini sa kino kyangu Ndiyabo tala ndi mulu. Kino kyange kati kino kiyigo. Olugule wawo. Okirayo kino kiyigo. Ege boyo. Bobi waide atola mugulu wa kusembeza kiba kya bugaga. Just. Kale ze sina mwana sina. Kati okubeera wano buli ayingira. Uwo mulaba wali mukapaka motoka jeri ayingira. Ndija ne mvimbira wano. Byebyo kati waliwo kyawulawo obusawo bwa semente ku semente ngaekyo si kyekizibu enyo ekizibu masanyalaze tolaba eno yona nawayalinga esanyalaze kasitalijja kajamu balage nene emabega nebagana nga mwemale kunkyalirako sikyagaba yintavyu era naye kati da faino janomulimuezaerikumulamwa era kyobula Dava ino chano ya kumulamu. Unaba wano. Wano wa wano kati ojira wano wa wana masanzu na ajira.
Masanyalaze ge gabulamu obuvuzi kati wali omuti gogwe wengwami wali wenfuna omuntu oli kya obaba kyaliibwa abo nana ambassada ndana ano guliyeri guliwo guliyo kumbi guliyo buno gogo no wana gogo gulabye gogo lya wali nazomulele yakuzominga ngulaba gogo nine kati aweta aga omuti gumu ambassada gumu awo Ayese kutawala. Kozi ate gulina okubuka ennyumba y'omuntu. Wano wange, kozi wali eri. Nambe eri ennyumba eri. Guba guyita wali. Kutoyi yoli. Aha, kutoyi. Guba guja, jangumba lage wena. Tureso kwata. Omuzabji olaba. Ennyumba ya kalifu ojiraba. Ennyumba ya kalifu evulako oluggi. Evulako oluggi na. Nejo si kikulu neto yo jirabe nyirira. Toye liko ya sija bagamba buka nga tuvudde mu kusaga. Buka olaba akatambi kanufuna mu ekyo okuyiga. Kyobola omuvumisa nnyo abantu baserebu obadde na inagate yakuwa simwana wa jajjawo simwana wa simujo okuteriwa. Simujo enkutte yino obadde manya akakaga. Ali waliwo ali ninawo neno bajita luwandula aha kubaba vubuka bagalogule simu miliyoni nyamba iPhone bichi miliyoni nyanga nga wensula bajja kungoba Ekyo tokalagana nacho kati mugana mbadde nkugamba kati tayi mweno olaba bino ebitooke no lusuku luwo kati onga kati bino wonna byange bwana obirabye ya ambassada Interview jengendo soko vamo nga ngenze ne sere. Ali era sere sere byo gemanyi. Gemanyi mutu. Etokeri iryo. Matoke gwe da. Kasoli wuli. Kale Christmas ndi njalebe na ka chenjalo ga bavubuka. Kabira bali ne papa. Papa lo galaba ga gaje. Eryo likuze. Tega ko mu moto kangabo ina abana no sura keyo. Nakubiri liwali kozeche. Liengedi. Nakubiri liwali yengedi. Lekela wakano kajia kumara. Kajia kumara. Ganabiri. Adi wajia mubialo. Evi ntoko inotuwala. Ganabiri kajia kumara. Kati chenja alo gamba tugende wali yeti tude wali. Chenja alo gamba wabuka. Kasoli ndagu. Yona. Eji sinzo kusa nyusambi ndubi yona. Teni chintu chimpomira. Nge ndagu. Era wali wengende wajie jama. Jejo inaye ndagu. Wembasi ndagu. Wembasi lide ndagu. Ndia juni. Wabi nevisigate vipela mchibuga. Na kuhira nyo wajajia. Wezo kuno nye ndagu mchibuga nesikubula. Zino. Yama wezo kuwate. Zino kuhu. Resi la gabantu ndagu wabira o. Nihangaza. Nkawa nwa mkuba cheyo tebabi manji vino. Nihatika vivi uoma. Nema na bavubu katufune mwe chovu yiga. Tukole sukuleka. Nevi wabufuzi bigu wako season. Bibera kwa wagiri wa mtu nengwe nache weye kolera. Sukubera kubezi. Oleme kumuswaza. Muswaza. Sukubera kubezi mkamera walaze na ozunga na ye. Bakulabe nyo. Time yoyinakola. Time weja kugwa kwa nalucha asobula kolachi. Uzunga. Goyinakola. Kanzola kanuka gardeni kange. Nekala kajire bulungi. Olaba ntadde mu obumuli muli. Era bwa alwedi. No obumuli bulinako bwa alwedi. Ambaza dajangu wano tusibula abantu. Kati bannange. Kyenjagalo bagamba baganda bange. Watu tutule watu tutule wano. Tutule wano. Enyumba yonna yaffe. Enyumba waffe sebo oluggi olunene ete batu gamanga yabembaliga. Olina gati nakulira wagazi. Bannange. Egeza wakulaba nembaliga manje tukulira wagazi. Ato ina wagazi. Wagazi bugananga siri kuwona chikumi ate toyi yakoze eki. Nyongero bajukiza anti shene weva kutusibwako mu Connect Properties Uganda Limited yetu sponsoring okubanga tunoonya stories neziba inspiringa onako olwalero tutunulide kubamu abatera okubeera n'abayimbi mugamba nnyo obeera n'omuyimbi onywa bunywi bia zunga mbakazi gwe ekyo kyoboya gadokola naye ambasada wuna akulaze nti ye ambasada wa Bobi Wine naye byafunye mu Bobi Wine Sina chemwevu masi mwana wa jajjange si mwana wa kitange tena wampira anda wabulabe ngachi sajja kina anjagala bwagazi ali neba zo mchala we bambi naye anjagala naba mkwano we anjagala nubiani ili na mkweba zabo na we bali onaye wangambi dibucha mani yagobe misi manje abanzole yabenda alenzo mtu wonzole ya momoleka ali yange no jiraba etereka ate yuwa ale yanzole ya mbasi kya mulowoza ako na nnyo pozi ngo lyambuzi zanze kwa banje abanzole yeza nade natuka na kusanga na kufukamirira kibula basagala nnyo kuteeka mu mulekadi yange mmuto window yange ejira neyuwa okay trace natumaliriza
Ambassador. Ebigambo ebisembayo tubewa. Ebisembayo baganda bange mwebale kujja kunkyalirako mbebazizza. Ale mwebale kuba omukutu gwa mwengula bagwa banna Uganda. Gabe namba ye yesimu. Enamba yange eri 07 53 99 wabera omuntu angamba ambassador ako onze nkwagala ngo omuntu oba nkwagala kubyogera. Kwagireko ku nyumba egwereddala. Naye kizibu kya singo banacho kati masanyalaze. Na sola. Singa biyingirawo ebisigadde musajja jabikwataganya. Era nga wondaba ndi musajja asobola okwekolera buli kimu okwetobeera. Abavubuka bana Bobby Wine nkwebaza muganda wange bale kumpalinnya. Sikunoonyezaako ko byonna ze wanjagala nga nkyali bubi ne kati. Webale kwakunjagala n'abavubuka mba bwe ekyokkola. Era ekiraga nti Bobby Wine obadde naye gwa ambasada Firebase si wa people power. Nze ndi wa Firebase. Kitegeeza waliwo before bino byonna. Waliwo bino nga bizze omuyaga guze wendi. Ate bana abagamba nti sente muzizimbye mu amayumba. Enyumba watugambye wakagizimbira emyaka. Nze wali olabye nze natani kozimba enyuma simanyo bana ebyobufuzi bikyayo. Ne Bobby nga tanaba nagenda Kyaddondo kujjayo likantinti. Nga tanaba simanyo banga biri byera nabo zine ntandika kyange kirooto kyange. Muli genda okujjanga emyaka esatu. Omulaba nyongeddeko kakalina waggulu. Ogenda otegawo ne kalina? Ma. Kitegeeza obeera mu NUP, kalina yeba ennyumba. Teri kitasoboka nga obadde osabye. Oyagala kunjigiriza NUP. Kanzeka nkusesola abo muntu oyo ali waggulu Katonda. Oba oyina Katonda nga wekkiririzaamu, teri kitasoboka. Y'amanyi w'ojja okussa, y'amanyi w'ojja otambula, y'amanyi w'ojja okola. Oyina otteekanga wekkiririzaamu. Nze nekkiririzaamu nga sinaana zimba wadde katoyo nga olaba ako akakalifu akayumba. Ne nekkiririzaamu nsobola okuzimba. Kalungambo otya ku myaka gino nga mukama mpadde obulamu nsobola okuluzimba kalina. Maanyi g'abantu. Ojja gizimba. Nange nonsabira ngizimba. Ati kalo soka n'okendeeza ebyamasanyu n'amalala. Ondabyemuko ku malala amatono. Nagenda malala. Naye. Tulesi kendeeza amalala. Muganda wange ali ku kamera kyaliyo wange. Wa malala. Kendeeza amalala. Kendeeza okuzala wa. Tozala we n'okuwa buli muntu ekitiibwa ne waba mwana muto muwe ekitiibwa. Gwozala ye ate gw'owadde ekitiibwa enkya yajja okwagala ate omufunemu ekikadi nze omukyala yangulira oluggi simumanyi tamumanyi na oba yafa simanyi sikyamuli naye ate naye waba andabye bambi anjijukizeeko kubanga mwebaza ennamba yange eri 07 53 99 bambi yampa oluggi naye nkwebaza mwanyina mba muyita mami kuba namuliranga eddoboozi lya muntu mukulu ali oba mu America mwebale nnyo muganda wange kunjaga ne bannayuganda abanjagala we nasanga nangamba webali kwagala Bobby Wine webali kwagala nkyukakyuka nange mukama bwe kimusinga okwagala kale kuda final channel tetujja kusuka wano mwena abagala okuyamba ambasada ku mulimu guno ennamba yange esimu kweri etambulako ne ambasada gye basomedde wowe osobodde okutuukirira nze ngo ngamba obubaka butwale ewa ambasada bujja kuba butuuka ambasada ebakuwa obubaka nze okubonako obukonyi noŋŋamba nti obubaka bwatuuse webaza abantu bati yampadde kuda final channel we out.